abavubuka abali bakyalimu otwanyi bonna obabalira ku ngalo baalwanagana n'okusowolayo bannaabwe abaali bakyabagambiridde mu nnyonyi. Naye olw'okuba bonna baali bakyalimu ensisi ate nga n'empewo essibwa bawamma mpamme, omulimu ogwo nno tegwali mutene gye baali. N'abo be baasobola okufulumya bambi tewali kinene kya nnyo kye baali bayinza kubakolera. Anti abavubuka bali be twagambye bakatumba ne tomusange omusomo gw'obusawo baali bakagutandika butandisi, era nga n'okumanya kwabwe kwali kukyali kutono ddala. Kyokka era ekyo bo tekyabalobera kuwadawadako nga bwe baasobola. Katumba yasooka ne yeekebejja omukyalo oli Damulira, era bambi n'amuzuula nti yali yakaliddewo dda. Ebbali w'enjole ye wali waguddewo muwala we Suzana eyali afukumuka omusaayi era nga naye ali ku tebuuki. Omuvubuka omulala yali atosibbwako ebisago eby'amaanyi ku mutwe era ng'ategeera katono ddala. Yoni Damulira matabani w'omukyalo oli omufu naye yali avuyira ku mugo gwa ntaana. Omusajja omu bwe baali balamagane mukazi we bombi bambi baali bafiiriddewo mbulaga, era ng'emirambo gyabwe giri awo gigaŋŋalamya awo wabbali. Abavubuka abasawo essira basinga kulissa kuyamba abo abaali bakyalinwamu essuubi nti oboolyawo wanaabawe kusimattuka amagombe. Bayuzanga ebigoye kuva ku ntebe z'ennyonyi ne bakolamu ebiweero bya bandeji, kyokka bino nabyo nga tebyayambanga kinene kya nnyo. Waliwo omuvubuka omu eyajja nga yaziirana ng'entumbu ye eri ebuseeka ekifi kyonna awataali na kwennyamira kwonna. Tomusange yabaka ekifi kiri n'akibembeka ku kugulu kwe kwali kukyali kivudde n'asibaka ekiwero kya bandeji ziri. Mu kiseera kye kimu omuntu omulala naye najja ng'alina obutundutundu bw'ekyuma ogwali gumuwagamidde mu lubuto. Tomusange era taludde alasa ekyuma akikuddeyo omulundi gumu bekku, naye nno ekyuma kiba kivaayo bwe kiti ate bekufulumirako n'ekyenda. Tomusange era teyalwa ng'ekyenda akisindika ng'akizzaayo munda mu buto nga ku kiwundu asibako bandeji.